Polisi ye Kawempe lwanaganye n'abavuzi ba boda boda eziyoleddwa mu kikwekweto kyekoze Nabweru mu kafunda enkya ya leero oluvannyuma lw'aba boda boda okwagala okuzibba ku mmotoka kwe zibadde zitikkiddwa okutwalibwa. Yakubye jjinja. Polisi ebasinzizza amaanyi bwetyo n'ezitwala ku polisi ye Kawempe. Aba boda boda bakoze fujjo ne bakuba endabirwamu z'ekizimbe awabadde emmotoka etutte pikipiki zaabwe n'okwonoona ebintu ebirala. Akati aba boda boda bazibakutteko ne bateeka emmotoka zibazeeko boda boda ne batandika okuba opoliisi naye nga wakuba amasasi. Kino kiwaliriza abapoliisi okwongera okujja mu kifo kino okukakkana ng'ekutteyo abantu babiri bagiyambeko mu kunoonyereza abakoze fujjo. Ekyewuunyisa bannannyini ekizimbe baze mu kugobaganya poliisi. Lipisi we Kawempe Siraj Bakaleke agamba nti poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza abakoze fujjo nga n'aboonooneddwa ebyabwe baakuliyirirwa. Shube Nakazba ne Fatuma babiri ebyo bakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.